Mere y'omwoyo era emmere y'amatu. Tubanirizeeko abaana abawala bano nga bagenda okola omulimu gwabwe. Tweyanza nnyo. Butereevu tuli mu kuziika eyabadde driver wa Pastor Bugingo. Omwami Richard eyafiiridde mu bulumbaganyi gwe batugamba nti abasirikale abazigu baabalumbye ne babasindirira ebyasi. Pastor Bugingo yasobodde okubisimattuka naye ate driver we ye teyasobodde kubisimattuka. Embeera bw'eti bw'eri mu maka ge ng'olunaku olwaleero agenda okubeera ng'agalamizibwa ku bijja bya bajjajja be. Bwe batyo omukolo gwatandise dda, enteekateeka y'okuziika bw'etyo bweyimiridde. Katusuubire okulabawo Pastor Bugingo nti yagenda okusabira omugenzi ono kubanga abatugambye nti yabadde mukadde wa kkanisa. Weewaawo nga yabadde driver we era bodyguard we, naye atera mu ngeri y'emu babadde bakola bonna emirimu mu kkanisa ya House of Prayer Ministries. Ti kwe mu kama.
Sirina kongo, hey, neva
era weeyimiridde okuziika eyabadde dreva wa Pastor Bugingo era bodyguard we kaseera kannaku kubanga omuntu okuviibwako omuntu wammwe bwe mubadde muyinamu essuubi nga ne Pastor Bugingo mu kaseera kano naye agamba amazike gamuyitamu okuviibwako omukadde w'ekkanisa bwe babadde bakkaanya bwe babadde bassa ekimu babadde bakwatagala nga balina pulaani zaabwe ez'omu maaso wabula agamba nti Mukama Katonda teyamusobozesezza kumutuusa ku ekyo ky'abadde aluubirira n'asaba nti Mukama Katonda amuwummuze mirembe era ne Pastor Bugingo naye agambye mu kwogera kwe titatidde kubanga agenda okutandika okutambula olugendo lw'atambula mwetegefu ng'akimanyi bulungi nti atambulira mu kufa kubanga ate n'abaana ababadde bamulumbye baamulazeeko nti okufa kusobola okusanga wonna wonna naye kubanga si kufa nti kwe kukwereetedde tofudde nga otuusizza wabula okufa kusobola okukunoonya wonna w'obeera oli bwe batyo akaseera bali mu kannaku nnyo bayimba okutendereza omukama Katonda olw'obulamu bw'awadde Minisita Richard eyavudde mu bulamu ku lunaku olw'okwosa ejjo. Sima ori buru.
Zamari to Aquatia Kadoko, Vioga Kina Harguru, to Aquatia Mokadoko Harguru, Napoli, Gakamichi Darachi Harguru, Gatete, Ashazi, Napoina Primze, Zamokan Harguru, Ashazi, Mamakatita Manabum Chidara Tinkware, Gatete, Uriwe Chidara, Abanabum Chidara Tinkware. Tunisia azumu ashitamu chidare mahi ogu azata shemekuwa nazi fino service wetu linze kati tutadike Yesu akanjiria